Kadama TV kujia mati. Tuina kadama wanagendo kwela nga nyula kunsonga ya lwachi bakadama base kadama beyongera okugenda munsi atenga muulira twali yo milimu. Chewunyisa atenga kitufu. Kividi ezifumbe na kuzino ziraga nti bannange ne twali milimu tumaze emyezi mukaaga tumaze emyezi ena tetukola. Neyate olunaku olwo lwennyini oba buli lunaku waliwo abafuluma ne bagenda. Ensonga eno kadama ye mu bimpimpi agitadde kugamba nti kaakati bakadama sekadama mulinga kasooli mulinga bijanjaalo. Omusuubuzi wa kasooli akola atya? Yagamba kanstokinge demandi wejanganta. Kati ye kadama ono agamba ye engeri ebintu gyabirabamu. Kaakati twafuuka kasooli. Nti kampani zigamba leeta gutofaayo. Ekisiibo we kituukira ng'oda baba bagenda kubeera nga babeetaaga. Kata ne tugamba nti kaakati ekisaawe bagenda ku holdinga World Cup. Bweta kati bikyaliko ebyo nti nno omuntu oba wakyaliwo okulumirira okulyawo okw'amaanyi. Yagamba kamba stalking oba muli bulungi oba temuli bulungi nze kasambeera nga ngenda kifunamu wali ku peak point ebo bagamba nti abakozi babeetaaga buli gwamu beetaaga omukozi kati nga nkimanyi gye bujjako awo basekadama bangi nnyo abagenda ogenda ekata. Kwa kata bagala kati abantu bagenda bayamba ku bintu bya World Cup. Mumanyi World Cup egenda kubeera kata bangi bagenda okubeera nga beetaaga ni World Cup bweriggwa njagala mukozese njagala mukole nga muyina focus manya nti kino kikuba World Cup bweggwa omulimu tegugenda kubeerawo kuba yeyo reality gwe ng'ogenda walinga okuba kyeyokyo omala okikuba ng'okomawo eno Uganda nga weeyagala. Katukulide kadama ono engeri yannyonnyolamu nti kaakati bizinensi ya bakadama eringanga bizinensi ya kasooli. Nkulu kadama nkulamusiza amu ne kojja nze ngenda kwogerako ku eyo vidiyo waliwo vidiyo ejendabye y'abaganda baffe nga bagamba nti nno abamu baakamala emyezi mukaaga nga tebakola bali ku ofiisi abamu omyezi mukaaga baakakolamu omulundi gumu mwezi gumu kyokka balya bwe balwala tewali bujjanjabi omwana afa tebasobola na kugamba nti nno bamutwale mu ddwaliro banene beesondamu ssente imagine. Tenze ngenda abantu bano betukolera bano abalabu bano bakyasinze okusibawo ekintu ekyo ekyabaganda baffe okubonaabona kuba baatalwabira ddala nga tuli baddu tuli baamasikini abatalina kye tulina kyovala bagenda ne batujja eri ne baleeta eno abaana babwe naabonera eno oba mukitegeera kubanga ofiisi ya Saudi yeri ku sini yene nyini kutegeera nti saa zino tulina obwetaavu bw'abantu saa zino tewali bwetaavu bw'abantu mumanyi nti no mulina abantu n'emirimu gikyabalimi okubagabira okubafunira lwaki mukola oda endala y'okuleeta abantu. Ofiisi za Uganda nze sizinenyo kuba ziba tezimanyi na kiri eno n'abo abalina ofiisi e Uganda namba esinga obungi terinnyangako mu Saudi Arabia. Teri nyangako mu Saudi Arabia just emirimu gyabwe bakolera ku internet tebali nyangako eno tebamanyi ki kirijo oba mukitegeera abantu bano bategeera bulungi tebalina mirimu bananga Saudi Arabia baavu tebakyalina ssente abali e Uganda bategeere nti abantu bano gye bajja tebalina ssente naye akagere katwagwa akatale abannayuganda batusitookinga nga kasooli nti bwali linnya nga tutunda kati baganda baffe bwe baafuuka babasitookinga nga kasooli bye bakyasibye n'abaana mu kutolo kakati mbuulira abo abaana bwe bakeera ku makya ne bafuna omuzira kisa n'abagamba nti nze ngenda batolosa mbafunira emirimu mugende mukole waliwo asigala ku abo kuba bonna bajja kukola bajja kunoonya kikumi
gwekimanyi okuva e Uganda omala otikkibwe oddeyo naye nga tulina wadde n'ekikumi naye nga bwe walekayo bamanyi nti wajja eno okukola kuyoola kuba bamanyi nti feno tuba tuyoola ne batamanya nti waliwo n'addayo n'atuuka okuddayo nga ne ku akawunti ye tekuwerako wadde emiliyoni esatu wadde ebbiri kati gwe lowooza oli gwe bagambye nti bamutikka olw'okubanga bamutikka lwaki yakolaki bebasonda sente bebatwala oli mu ddwaliro ne bamutikka kyekyamutikkiza okitegeera baagala tufe tuggwewo nze nabagamba gavumenti yaffe yeefiirwa bana abantu tebakeerangako ku makya kufiirwa bwe tuba tufiiridde eno baba basanyufu bo saddaaka yaabwe baba bagimaze gavumenti yaffe yeefiirwa abannayuganda mukkirize muli tuli baavu mugumire ewaffe ate banaye lwakuba nti no ekikyasibye mu uganda yaffe obwavu nti tetulina nanka zino simu za internet bizinesi nyingi nnyo ng'omuntu asobola n'okutuulaawo n'akikola ng'agijja ku internet n'agiyigiraawo n'agyayigiriza era n'agikola era n'afunamu ssente kubanga era naffe otukomawo tetugenda kugamba nti nno bwe twali eno tugenda kukola bizinesi nga zanjawulo nnyo era zetwalekayo emabega zebaali bakola emabega zetugenda okwongeramu obwongo tulabe bizinesi zino okugifunamu ssente ndinagikola bwenti kiki kyatulemye kyokka bizinesi nyingi ez'okukola nga tuzikolera mu nsi yaffe ng'ate era eri abazikola naye ngaekikyabalumi nga naffe abamu abali eno twali tuzikozeeko naye nga kyatulema kuzongera mu sayansi bizinesi eno ndinaginyiriza ntya eryoke etuukane n'omutindi ebeerebere ebintu byange biryoke bibeere ku katale kyekyokka kuba tetulina kinanka kyetulyawo byetugenda okukola byanjawulo tewali byanjawulo bamikwano mugume nga bali mu Uganda mugume omala gabeere awo nabaana bo n'ogenda n'osima muwogo waba gyali n'olima muwogo abaana bo ne bali ne bakulabako okusinga bwonaabonaabonera eno oli kubonaabona oli kusula bubi oli kulya bubi wonaalwala teriddagala n'abaana bo bw'oteekako okweraliikirira abaana bo oba mukitegeera bano abantu bebakyatusibye mukubonaabona batufuulanga kasooli batusitookinganga kasooli batusitookinganga bijanjaalo tibeeyi bweririnnya tujja kutunda kati ate ofiisi za Uganda ziba zeetaaga ssente baagala ssente naye webeeraku gwe tebakugamba twagala abantu 200 era olina okufuba okulaba ng'obanoonya obakusasule obasindike kuba tebasobola kujja eno nga tebabasasudde ofiisi za Uganda ziba zisasuddwa ogwazo gwa kunoonya ate obuzibu obuliwo nti abaana abamu abajja ebintu bino tebabiraba olw'obwavu bwaffe obuli mu nsi yaffe zino vidiyo z'abaana ze bakola tebaziraba naye bw'oba olabye vidiyo bwetyo olabye abaana embeera gye babonaaboneramu nze ndowooza oguma n'akatono k'olina n'otuula naye lwakuba tebabiraba kyova olaba nti nno ab'amarediyo abo tukyagira amarediyo ago n'amativi kale ng'amativi waliwo ebitundu ebirimu amaka nga galimu tivi wadde ga mu byalo nga galimu tivi kuba omwana bw'aba alabye vidiyo ng'eyo ng'alimu ogujja eno agamba awaayi kantuule sirina gagenda kubonaabonera eyo naye batukolera ettima ne batateekayo bintu ebyo ebitalina amakulu bye bateekayo ebirina amakulu tebabiteekayo naye katusabe mukama baganda baffe mukama abagonzezeemu mufune emirimu mu kisiibo kino ekigenda okujja mufune emirimu mugende mukole mukyuse ku bulamu bwammwe.